Engero zituyigiriza ebintu bingi naddala eri gwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza wano ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero lugamba, ensimbi zenfuna zimpitta mungalo. Oyo ensimbi gwe ziyita mungalo asaana atungiremu amaliba zireme kumuyitamu. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo. Awangaale, ayi Ssaabasajja Kabaka.